Are mukimanyi budde fetu kulembera Buganda ku ntiko ngale buddu ye kulembedemo nolwecho njagala kubategeeza nti tuli basanyufu nyofe banabuddu nadala fabavujirizi ba timu ya fe ya buddu tuli basanyufu nyo kulaba nti ate guno mutindira tugwiseko twafuna mwaho kuti oko kujira akayuguma katonone tuloza nti ekintu kyagala kutabuka naye njagala kwebaza abaana bakomyewo mu ngeri ya manyi ne tumalirize ekibinja era mbasuubiza nti kati ate we tugenda kuba ba amaanyi nnyo bulijjo Falida Bongola abagamba ku lediyo ana Ssebunya abagamba nti buddu eyo temwandigiganyiza kuyitawo naye kati munnange temwina kyakkola eiseewo era twagala okubategeeza okubasuubiza nti ate katugenda ku leven tugenda kujja n'amaanyi mayitirivu tusuubiza nti tugenda kwongeramu obuwagizi naddala fe abavujiriza abaluwa Seminary Foundation tugenda kwongeramu obuwagizi ate tulabe nga ttiimu ekola ekyo kye tusuubira bagamba nti kino ekikopo ky'amasaza tewali yali akiwangudde mirundi gidiringana fe tugenda kukola likodi eyo tubasuubiza era twebaza abawagizi twebaza abavujiriza abalala twebaza olukiiko lwa Pookino n'olukiiko lwe lwonna twebaza abakoochi twebaza abazanyi bonna buli asobodde okubeera nga ttiimu agituusa ku leve eno kwe tuli oba kwe tuyise twebaza n'omukama Katonda atusaasidde okuyitawo samuliamaanyi nnyo naddala okuba nga mbadde dubokulagiakuskowasheet nti ndowooza kino kitiibwa ky'amaanyi nnyo era essanyu lyemuna terigambika naye kye nsobola okugamba bannabuddu nti mbagumya nti sizoni eno era tugenda kuba nti tutwala ekikopo kye nsobola okubagamba